takali ya ika chinana vamakwera wali wadi vana lutole vazimbeke miti munthekateka yoku mwabutonde wense sazewo kusimba emiti okusobola okulabika nti tuzaawo obutonde bwensi bano tolebeka jansi bigatiddwa kawosibe n'abasirikale bamukobe ne basimba emiti egisimba omutwalo mulamba kasanje mu disitulikiti wa Kisom Hassan Muyanja mu nantali yakulembera emiteekateeka eno ategeeza nti emiti egisimbiddwa gya bika byanjawulo okusobola okuganyula abantu tusimbye emiti nga emiyembe tusimbye emiti nga kalitunsi nga tusuubira nti emiti gino emiyembe gigenda kuvaamu ebibala twala ebina byalutale mu Uganda ne Tanzania Gavana Kenneth Wycliffe Mwisha akuutidde abatuuze okuuma emiti egisimiddwa okusobola okula obulungi yatwala makumiri wa Kisom Rebecca Gabo asimye omulima n'olutalo lwe batandise n'asuubiza nti bakwongera okukolagana nabo bulungi banange batusimbye emiti batuleetera seedlings ya miti nyingi kati tugenda kusimba miti n'abalutale inatete batongoza okuza obutonde bw'ensimpigi nga basimba emiti ku masomero n'amasinzizo bakulemeddwa mu disitulikiti gavana waabwe Kenneth Wycliffe Mugisha era nga basimba emiti 300 ku ssomero lya Pride College e Lungala tuwulira enguudo zaffe zonna zonna tezikyalina miti embuga temuli miti tugisazeewo tugisaanyizaawo tukuleetere n'okulwala endwadde nga kansa President Oleta Kirabwe n'ateete Baligeya mu nfumbiro agambye nti bagenda kulinnya ebifo ebirabika nga byali byabira basimbeko emiti egy'ebisiikirize eno ebadde entandikwa tulina areas endala nnyingi ekasi waliwo tukolagana n'ekyaki yakulira Pride College Semwanga Frank asimye olutalo olw'okwenyigira kutaasa obutonde bw'ensi twesimye okuba nti abalutale bazze wano ne basimba emiti n'abayizi b'essomero lino era abaana bategedde omugaso gw'emiti banalutale era mubitundu by'emikono nabo basimbye emiti ku ssomero lya St Joseph Nagalama bagina gisobye mu Lukomi ku mukolo guno ssentebe w'olutale lutandika kugwa kwe yasinzidde n'akubiriza buli munnayuganda okulaba ng'akuuma obutonde bw'ensi naddala emiti egiriwo tugezaako nnyo okulaba nti ekintu kyonna kyonna ekikosa obutonde bw'ensi tukijja oba tukikendeeza for example amasomero ngaago amanene tugakubiriza gazimbe ebyoto ebikekkereza amanda yes nti bwanandize robert kibirango akubiriza abantu okulabirira bulungi emiti gino we need to do something to make sure that we make it even greener than we found it alikiza aloziya situani amwe mukasa bakusakide guli ino lwabukede tv